Mbalamusizaako amannya, ndi Judith Omugabi Bakyayita, era leero nga ngenda basomera olugero olugamba Wakayima ne Gguluddene, nga lwawandikibwa JC Ssekamwa. Omugezigezi akuguza ekibira. Awo olwatuuka, Wakayima ne Wanjovu eyayitibwanga Gguluddene nga babeera mu maka gaabwe. Lwali lumu nga bateesa okusaawa okusaawa ekisagazi balime omusiri gw'obulo ogukwata eyo ebuule n'ebweya basobole okugoba obwavu mu maka gaabwe. Okusaawa bwe kwatuuka, Wakayima ng'agamba Wanjovu nti, Ggwe saawa, nze ndi kabala. Okukabala bwe kwatuuka, ng'agamba Wanjovu nti, Ggwe kabala, nze ndisiga. Okusiga bwe kwatuuka, ng'agamba Wanjovu nti, Ggwe siga, nze ndikoola. Okukoola bwe kwatuuka, ng'agamba Wanjovu nti, Ggwe koola, nze ndikungula. Okukungula bwe kwatuuka, ng'agamba Wanjovu nti, Ggwe kungula, nze ndikuba n'okuwewa ne mpewa. Okuwewa bwe kwatuuka, era Wakayima n'agamba Wanjovu nti, Ggwe wewa, nze ndisomba n'okuteeka ne nteeka mu byagi. Wanjovu bwe yamala okuwewa obulo, Wakayima ensonyi ne zimukwata ku lw'okulekera munne emirimu egyo gyonna. Kye yava agamba Wanjovu nti, Mpa akalo kamu kokka ku bulo obuli wano obuganda ng'ennyama obugada ng'ennyama y'ekibe ŋŋende nkafunemu amagoba naawe onve mu mba. Wanjovu teyali mubi ng'awa Wakayima akalo kamu nga Wakayima amusiibula nti, Tulirabagana olw'ebbiri nga nkyusizza obuufu. Wakayima yali yaakatambulako ebyalo nga biibyo n'akyama mu maka agamu okunywa ku mazzi. Nnyinimu kwe kumuwa olwendo lw'amazzi. Wakayima olwendo lw'amazzi. Wakayima akolo Wakayima akalo ke n'akateeka wansi. Yagenda yagenda okubbulula ati amaaso ng'amaze okunywa amazzi ng'enkoko akalo ekalidde. N'azikubamu ne zaaka omuliro era n'atandika okwetema engalike nti, Musajja wattu enkoko yo eridde akalo kange era era ekamaze. Akalo tekabadde kange kabadde ka Guluddene oba muyita ne muyita mwambalagane mwambalagane bukanzu. Ko nnyini nkoko nti, Nedda munnange tomuyita, Guluddene mmumanyi tasiba zikweya, twala eggi liiryo. Wakayima teyali mubi nga mu kalo afunamu ggi lya nkoko nga yeewerekera. Yali yaakatambulako ebyalo nga bisatu n'asanga abasajja abakuba empafu n'enkonyogo. Ko Wakayima nti, Abange, empafu muzikubya nkonyogo? Mukubise lino eggi lyange. Ko bo nti, Wamma otuyambye. Bwe baakasuka eggi waggulu okugenda okukakkana wansi nga lyatika, okukka wansi nga lyatika. Ko Wakayima nti, Bannange, abakubi b'empafu munkoze kiki kino? Mwasa mutya eggi lyange? Eggi teribadde lyange, libadde lya Wankoko. Wankoko tabadde mubi, alidde kalo kange. Akalo tekabadde kange, kabadde ka Guluddene. Oba mbayita ne mbayita mugwise bwenyi nga nkandaggo. Ko abakubi b'empafu nti, Munnaffe totutta, twalamu empafu yiiyo. Wakayima ng'akwata mpafu ng'ayongera kuyeekera ngere. Aba yaakatambulako ebyalo nga bibiri n'asanga Waŋŋaanga ng'ali ku lukindu alya mpirivuma. Ko Wakayima nti, Waŋŋaanga, ekikuliisa empirivuma nga nze nnina wano empafu kiki? Ko Waŋŋaanga nti, Munnange onkubye munnange onkubye enkata, weebale. Anti ne ne bw'akedde mpulira abadde anfumita bulala. Waŋŋaanga ng'addira empafu ng'agimira. Ko Wakayima nti, Woowe, Waŋŋaanga ontyabidde akalimu obuwuka! Empafu gy'omize tebadde yange, ebadde ya bakubi ba mpafu. Abakubi b'empafu tebabadde babi, baasizza ggi lyange. Eggi teribadde lyange, libadde lya Wankoko. Wankoko tabadde mubi, alidde kalo kange. Akalo tekabadde kange, kabadde ka Guluddene. Oba muyita ne muyita, oba mbayita ne mbayita. Ko Waŋŋaanga nti, Ssebo, ssebo tobayita. Abantu abo bonna sijja kubasobola kubaŋŋanga. Ate nga mulimu ne Guluddene. Twalamu ekyoya kiikino. Waŋŋaanga nga yeekuunyulako ekyoya ekyeru ng'akiwa Wakayima. Wakayima olwafuna ekyoya ng'anyeenya kabina, olwo n'obudde bwali bugenda buziba ng'azuula wa kwegika luba okutuusa obudde bwe bwakya. Obudde yabulabira mu luggi nga yessa mu ddemeezi. Wuuyo asanze omugga ogukulukuta. Ko ye nti, Leka nteeke ekyoya kino ku mazzi ndabe oba kinaakulukuta. Olwasuula ekyoya kye ku mazzi ng'amazzi gakitwala mu buziba. Ko Wakayima nti, Mugga ombeeredde ki? Kati wuuno otutte ekyoya kyange. Ekyoya tekibadde kyange, kibadde kya Waŋŋaanga. Waŋŋaanga tabadde mubi, alidde empafu yange. Empafu tebadde yange, ebadde ya bakubi ba mpafu. Abakubi b'empafu tebabadde babi, baasizza ggi lyange. Eggi teribadde lyange, libadde lya Wankoko. Wankoko tabadde mubi, alidde kalo kange. Akalo tekabadde kange, kabadde ka Wagguluddene. Kabadde ka Wagguluddene oba mbayita ne mbayita bubeefuke. Ko omugga nti, Ssebo tobayita, ekita kiikyo, sena amazzi galiwe ekyoya kyo. Wakayima teyalwa ng'asena mazzi nga yeetikka. Bwe yatambulako emitala ng'ebiri n'asanga abaweesi. Olwamala okubalamusa ne bamugamba nti, Tuli wano amagezi gatwesibye, ebyuma byaffe biibino byagala kuvubiriza na mazzi era bigenda kutwonoonekako anti tetulina mazzi. Ko Wakayima nti, Mazzi buzzi? Gaagano! Abaweesi nga baddira mazzi agaali mu kita nga bavubiriza byuma byabwe ng'ekita bakikunkumula. Wakayima agenda okukikwatamu nga kiragula. Ko Wakayima nti, Bannange abaweesi munsudde ku kyokya. Amazzi tegabadde gange, gabadde ga Wamugga. Wamugga tabadde mubi, akulukusizza ekyoya kyange. Ekyoya tekibadde kyange, kibadde kya tekibadde kyange, kibadde kya Waŋŋaŋa. Waŋŋaŋa tabadde mubi, alidde empafu yange. Empafu tebadde yange, ebadde ya bakubi. Abakubi tebabadde babi, baasizza ggi lyange. Eggi teribadde lyange, libadde lya Wankoko. Wankoko tabadde mubi, alidde kalo kange. Akalo tekabadde kange, kabadde ka Wagguluddene. Oba bano bonna mbayita ne mbayita mulye matereke. Ko abaweesi nti, Munnaffe tobayita, tetujja kubasobola naddala Gguluddene oyo gwe tuwulira nti teyeerya ntama. Twala embazzi yiiyo. Wakayima teyali mubi ng'akwata mbazzi nga yeeyongera kutambula. Aba atambula n'asanga abasajja nga babaaga ente eyakula n'ewola ng'ate ennyama yaayo eringa ekinyirikisi. Baali tebalina bwambe yadde embazzi naye nga babaagisa bumuli. Ko Wakayima nti, Ente gye mubaagisa obumuli munaagimala ddi? Embazzi yiino mutemese. Ko ababazzi nti, Munnaffe nnyini, wamma ggwe omanyi ennaku ya banno, weebale otuyambye. Bwe baali batema amagumba ag'enkwakwa, embazzi n'ekutukamu be kutu ne bakifuuwa nga bakizza munda. Ko Wakayima nti, Bannange ababazzi b'ente mukansombedde kimbagaya. Bannange ababazzi b'ente mukansombedde kimbagaya kimbagaya balama. Kati nnaakola ntya? Embazzi tebadde yange, ebadde ya baweesi. Abaweesi tebabadde babi, batutte mazzi gange. Amazzi tegabadde gange, gabadde ga Wamugga. Wamugga tabadde mubi, akulukusizza kyoya kyange. Ekyoya tekibadde kyange, kibadde kya Waŋŋaŋa. Waŋŋaŋa tabadde mubi, alidde empafu yange. Empafu tebadde yange, ebadde ya bakubi ba mpafu. Abakubi b'empafu tebabadde babi, baasizza ggi lyange. Eggi teribadde lyange, libadde lya Wankoko. Wankoko tabadde mubi, alidde kalo kange. Akalo tekabadde kange, kabadde ka Wagguluddene. Oba bano bonna mbayita ne mbayita enkalu oba bano oba bano bonna mbayita ne mbayita enkalu zinoonye. Ko ababaazi b'ente nti, Nedda munnaffe tobayita, ffe tetujja kusobola kubaŋŋaŋa, twalamu omutwe gw'ente guugwo. Wakayima teyalwa nga yeebagajja mutwe gwa nte. Bwe yatambulako ebbanga ggwanvu n'asanga akateebe nga yeetikkula mutwe gwa nte ng'agusuula mu mazzi, amayembe nga gasigala waggulu w'amazzi. Wakayima ng'atandika enduulu ey'omwanguka nti bannange mujje munyambe, ente ya Kabaka mbadde ngitwala mbadde ngitwala mu kibuga naye yiino egudde mu kateebe. Mwanguweko tugisikemu nga tennabulirayo. Olwo nno nga konna keekaniikiridde ng'akabikka konna keekaniikiridde ng'akabikka ku nkanaga era nga keetala nga nnamutale omuggyeko ente. Okumpi awo n'akateebe waaliwo abasajja abalaalo nga balunda eggana ly'ente zaabwe ddene nnyo. Olwawulira enduulu ne bajja ne bajja n'ekisubi ku liiso bataase ente ya Kabaka. Bwe baatuuka ku kateebe nga bakwata bakwata ku mayembe g'omutwe gw'ente nga basika eno nga balumye balumye n'ogw'engulu. Omutwe gwabajjira mu ngalo. Ko Wakayima nti bannange abalaalo mukammaze, ente ya Kabaka ey'embala mugikutuddeko omutwe? Kati nze Kabaka nnaamugamba ntya? Mukantyabidde. Naye era nammwe eyabaalula esiridde. Ko abalaalo nti munnaffe Wakayima, tukukutte enteega n'amagulu totuleetera totuleetera akasambula bbwa. Leka tukuweemu ente 20 ozitwalire Kabaka si kulwa nga si kulwa ng'agaba ekiwendo ne batuzinya ne batuzinya omukeje era n'ente zaffe zonna ne tuzirunga mu mmindi. Ko Wakayima nti, Ekiraalo ky'ente mukimpe nange awo n'awolerezaawo nga ntuuse mu maaso g'Omutanda nneme nneme na kubaanika. Abalaalo tebaali babi nga bayungula ente 20 bwe ddu ennungi nga baziwa Wakayima. Wakayima ng'agoba ente ng'akyusa kabina kudda mu maka gaabwe ne Gguluddene kudda mu maka gaabwe ne Gguluddene. Gguluddene lumu agenda okusitula amaaso nga ku Wakayima kw'alaba abulidde mu ggana ly'ente nga n'okufuuwa olwo afuuwa minyalika. Gguluddene yakuba yakuba akaluulu ng'amwaniriza. Olwamala okumwaniriza ko ye nti, Owange Wakayima, zino zonna ente wazifunye otya? Ko Wakayima nti, Naziggya mu kalo ke wampa. Anti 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 bakubuulira Wakayima gw'okeera nkya kulima gw'okeera nkya kulima lubimbi. Wakayima olwamala okuwoza olugendo lwe lwonna nga Guluddene amuyozaayoza. Okuva olwo nga babeera bagagga bavundu. Nange awo we nalabira. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okuwuliriza. Akuume.